It is the final channel. Be in no. Ngabu jotu vera okubanga. Toba wa updates ya zenja ulo. Okusinzira kubichi evitambula mugwanga. Ne life stories ya zenja ulo. Onakuruwa leo ni Nansubuga. Nansubuga ono. Tuwa mkwata kembozi ye neyika. Na ye tuwa letu no kumufuna. Kubanga. Aino buzivu nga ajaku itaga. Awala wivada final channel. Obana waka share inze ku TikTok. Obaka share inze ku Facebook. Ayeta agabu yambi. Aina ekirwadde kya kidini. Aina kidini feria. Bachita kidini feria. Ya aina ekirwadde ekyo nga yetaaga obukadde bibiri, 200 million. Okusobola okubeera nga bamutwala ebweru w'eggwanga okumulongoosa. Okusobola okubeera nga afuna. Ekyo nno nga nakyo kijja nga amaze okufuna omuntu agenda okumuwa ensigo. Ekyomukisa omulungi amawulire ge tufunye olwaleero. Waliwo eyamusuubiza okumuwa ensigo naye nga kati yeetaaga obukadde bibiri okusobola okugenda okukola operation eyo because wano mu ggwanga Uganda batandika okujjanjaba ensigo naye kikola nga famire yeevuddeyo bw'obadde ongamba sookoyogereko n'abakulaba ku final channel obabuuzeeko obanyonyole n'obuzibu ki bw'oyitamu naye ojja kwogerako engeri gye tuli okumpi n'ekkubo sound nyingi Nansuga Faima. I'm going to go to the house. I'm not sure if I'm going to go to the hospital. Sentences of Javos. Omuntu Omuntu Aria Yainza. Omuntu Aria Yainza Obutakkiriza ky'oyogera. Olw'endabikayo. Ayinza okugamba maybe toli mulwadde. Badde nsaba just to kuleka awo. Nakazindala teka genderako kujeko akazindalo so tato press kino osobola kisika awo olaba webateeka tosumulawo webateeka we were connecting too much to kuyamba okujjamu ogundi. Kati omuntu alaba akantu akakuli wano ku kikuba. Kibegabega. Wano we bayisa gundi, we were connecting n'ekyuma kikuyambako okusengejja obukyafu. N'okulumya amazzi gonna g'oba onywedde. Omuntu ali eyo ayinza okuba nga akulaba, ayinza obutategeera butya ensigo bweruma. Kye kibaawo munnyonnyolemukko ddamu oyambala ejaketi yo saagala mpe okuyitamu kano ddamu okeetekwano kaetankateeko omuntu ali eyo ayinza obutategeera bulamu ki bw'oyitamu omugamba nti olina ekizibu kya kidini feria osobola omunnyonnyola obulamu obubeerawo butya olyaki onywa kyenkanaki generaly embeera obeerawo otya ekituka obulamu bubeera bukalu okuba emmere esinga bagikujjako emmere osigaza ebika bibiri byoba olina okulya osigaza akawunga na muceere neva osigaza bijanjaalo enkoko kozina fresh fish ebisinga babikujjako tokkirizibwa kulya matooke
Yes, I can't get a treatment. I can't get a treatment. At least
Kale ugambe zileze chuma kamu chitundu. Sina wako yende. Na hito na wako kufuna wade. Mm. Then nezi kambu za muwiki. Yeah. So, abantu bawe namba yesimu. Kulabi uva nafuna yo mzila chisa inzo kuwela kwa kuyama. Namba nge 0785 17 0785 17 1935. Mm. Ileta manyachi. Ileta manyanga ege ni nasoga faima. Nasoga faima. Yeah. Ah, Dr. Yagamba, kuba tutezo tulabye nya mawulire. Abana gotuka yo kugundi Ensigo. Ensigo burade kwa manyi nyo. Osanga nga manje bafira ko banje bafanga bakachibako. Mm. Ngerano na Ensigo bikara kutwaliza wamu. Mm. Ensigo obulade obuli buluma bana Uganda bu. Bonje nyo kai ne mubana abatoera jebali. Ne ba baby. Myaka nga musanfu kubi babaye. Ba abasawo bakugamba kyava kuki. Ekyange. Mm. Ekyange bagamba kyava ku pressure. Waina pressure. Naina pressure. Kwa last year mbomu sangu. Hmm. Naina pressure. Mufamilia mamulima waina pressure wakua sosa. Sawi lako mche naina pressure. Nangi na chineka angirao. Hmm. Nabonga manti pressure joina. Hmm. Hele ya vila kono ukubensi. Hmm. Nesi nangu narimpu defera na mbukunche waina pressure. Hmm. Haba sawo wagamba. Obulwadde buno lwaki bunyinyi nti kati mu Bannayuganda buva ku ki? Kozes zo zensanye ebintu ebisiika ekale. Mm. No, n'abanywenye omwenge, abasoda, w'ebintu. Mm. Ene ng'ab'omwenge ne pressure okusinga. Mm. Yabaako ekirwadde. Ensigo kweziba. Ekirumba Ensigo. Yeah. Anyway, katekeyo story eno, mwena mwena abali ku da final channel. Tujia basa wa Muyambi na Nsubuka. E namba ya yesimu wakena kukida bangi. Tambuli lako kustore. No? Gwe no muzira chisa. Nonyo wukade bibiri yafunye amuwa Ensigo. Na ye itako wukade bibiri. Baga ambe wukade bibiri yobu wakende baku janjabire wa India. India yobataki. Wukade bibiri. Wetaka na yenga ye dono mufunye. Dona wali. Ate kino ekyekyuma ky'ogambye nti kano kakooyi. Akadde kamu emitwala ana. Mm. Nga okuba akakuteekako gino emisuwa gyano gikooye. Ne babityamu zino zipayipu eziri. Mm. Ne bakuza ku mukono. Mm. Nga baza ku mukono. Kale, mbozi ya nnaku naye ate era ffe tulina okuwa essuubi. Nga tuyamba contribution yeyo. Chona chona cholina, chiteke kunamba isimu yeyo jolawa. Ya Nansubuga Faima. Yeah. Nansubuga Faima. Ya kuboso uro muku wa atirida. Maybe pako vuka David yevu na awela. So uro kubeda anga. Agenda na janja wa. Wade kuda final channel. Be in the know. We out.